yabadde omwandiisi w'omukulembeze eggwanga Dr. Hillary Kisanja Musoke aliko ekibinja ky'abakulembeze b'abavubuka abawangalira mifo ebimanyiddwa nga ghetto bye yasisinkanye ku ofiisi y'e Kajjansi n'ekigendererwa ekya gavumenti okulaba ng'esembeza abavubuka bano ku mwanjo okusobola okubabaza ebikola eby'obumenyi bw'amateeka. Walaba mulimu abaali panda, mulimu bakabaaya, mulimu baboksa, mulimu bakickboksa, mulimu buli kategori y'omuvubuka gy'omanyi. Olwaleero minisita avunaanyizibwa ku makolero n'ensonga z'abamusigansimbi mu ggwanga Evelyn Nanite aliko ekibiina ky'abavubuka okuva mu bitundu by'ekamo kyabasisinkanye era bw'abadde ayogerako eri abavubuka bano. Anite ategeezezza nga gavumenti bw'egenda okunoonya ettaka mu bitundu by'ekamokya ezimbeyo okukolera okw'abavubuka abali mu kitundu kino emirimu. Mugenda kufunya mulimu amwe wa i ka e mama nze kati njagala nti mwandike amanya. I am going to tell you the over Oyagala Kolanga Tannery. Let me tell you something. Working in the factory, you don't have to speak English. Over Oyagala Omani Luganda Koka, Osobola Kolanga Factory. Sichacho? Kati. I want the list such that you can go and work in the factory. Abavubuka bano bategeezezza minisita nga bwe bali mu mbeera embi nga n'abasinga obungi tebalina mirimu kyokka nga balina n'ekizibu ky'ebiku bye batasobola kufuuyira olw'abasinga obungi okuba nga tebalina nsimbi. Nti abavubuka ba ghetto balina bye bakola. Eri abavubuka mu ghetto mu siraamu zenu bakola bucapati, batunga ngatto, basiika kabalagala, basiika binyeebwa. Naye ffe tugamba nga poor youth tubayambye tutya? Singapore youth tumobilizinze tukyavubuka bano okulaba nti nabo tubaako kye bafuna okwekulaakulanya. Eno wansi ebiseera ebisinga kye tulaba tetugenda by group. We tukulidde no down mu ghetto tulina abaana bangi basobole kukola ebintu bingi ate nga tebalina ntandika oluusi babazaala ne batambulira ku background gye balimu nga tebalina background entuufu. Naye kati ffe buli kanaku tukeera ku makya ne tubalaba. You can select over 5 out of 15 osobola okufuna abantu mukaaga abasobola okukola nawe ekintu ne mutandika ekintu. For example, tubadde twagala like honorable minister atuyambe ffe abamu obasobola tufunira ffe abantu abamu abali organize akafo ne tufuna mashini nga 3 ezoze emotoka. We can employ over more than 15 people. Kyokka bano minisita Anita abagumiza gavumenti bweri netegefu okubayamba okubajja mu mbeera embi n'abasaba okwekolamu ebibiina basobole okuganyula mu nkola ya gavumenti ey'emyoga. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, Gambuze Mudiro Lyo.